Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abankuze na abamudaba mbala msiza kwa nyo. Baganda bange mbakubiriza okulya ennyo ensujju n'ebiryo byamu n'emitwe gy'engige. Kubanga ebyokulya ebyo bizimba obwongo bw'omuntu n'okubuyambako okulowooleza ku speed eya waggulu. Olw'ensonga nti we tuli olwaleero, Uganda w'eri olwaleero ne gye tulaga, kyetaagisa buli munnayuganda kubeera nga weetegeerera. Kubanga ababaka ba sitaani abakola omulimu gw'okubuzaabuza abantu okubajja ku mazima n'ekituufu bo bakyeyongera okujja, ate nga n'abasasula okukola ekyo si mwetegefu kulekeraawo. So recruitment yaabwe ekyagenda mu maaso, bwe mumanga mukyali kweno gye mulaba ey'emitwalo etaano gye mugamba nti babawa emitwalo etaano, ate ng'era si yeriwo yokka. Kubanga iyo neba obukadde obubiri, iyo bawa emitwalo ekinaana, iyo bawa akakadde, iyo bawa emitwalo ataano. Juzi mwalaba mutima yavayo nakola video yennyini nganga bamusindikidde milioni bbiri mu emitwalo basatu. N'abuuza zimusindikidde ndizaaki, namugamba nti tipu. Namubuuza tipu nakoledde ki? Namugamba nti nze nsiima by'okola ku media. Ntufu ayinza nakwongera endala nja kutujja kwogera. Kati kitegeeza nti buli muntu bamuwa okusinza ku following ye gy'akola ki gy'alina. Recruitment zino zimulaba olwaleero ekyo kikyali kituuza zikyagenda mu maaso. Kitegeeza nti gye tulaga singa Uganda onoogiwangaaliramu nga teweetegeerera, ebya Uganda bijja kusuula eddalu oba okutuuka okweyimba mu mugwa wetugenga olaba ensi ekulemeredde tukyagitegeera oba okitegeera. Olwaleero ekiri mu Uganda nti omuntu akola ebikolobero ensi n'esirika n'etamunenya, wabula ne balinda agenda okuvaayo okunenya ono eyakoze ebikolobero ensi gw'erumba. Kubanga abasasula ekyo kyabalagira okukola nti abakola ebikolobero bwebaga kusaidiye musirike temubanyega, wabula avaayo okubalabisa nti balina ebikolobero bye bakola ogomba mufaafaagana naye. Bwolaba ebigenda maaso mu Uganda ebagamba ebyobusosoze mu mawanga, abasosola mu mawanga buli omu abamanyi, tebeetaaga kunoonyereza. Kiri mu girasi buli omu akikola ki akiraba. Naye avaayo n'ayogera ku ky'obusosoze mu mawanga nti kibi, gwe bagamba nti ososola mu mawanga. Avuddeyo byogerako, abikola ye tebamugamba nti asosola, wabula avaayo n'ayogera gwe bagamba nti okola ki ososola. Uganda eri ku bikukujju, oba okitegeera? Kalisawe ni kitu ku internet cha kuvuma na kuwemula bantu. Naye ensi yonna eri ku kigambo eki, abaana ba NUP bavuma. Omu n'ekyo nga abavuma era abawemula ensi balaba, naye bo tebalina musango era si bavumi, wabula abavaayo okuvumirira ekikolwa ky'abaana abaana abavuma nga bebawemula bebagamba nti bavuma. Zenjagala buli yenna agamba nti abaana ba NUP bavuma, jangu onchallenginge ne video emu bweti nga yakolebwa omwagizi wa NUP nga alina omuntu gw'ali mu kuvuma era ng'ali mu kumuwemula ng'omuvubuka eyawemula babi, omuvubuka yavuma babi ng'amuwemula. Mpaayo video eki nga yawa NUP. Njagala oli aveyampe video emu nga yamwagizwa NUP nga yagikola nga alina gw'avuma ng'omuvubuka obayita Fangon Forest. Video zasiba akola enkya n'eggulo nga muz'omulimu n'emu gyeyagamba nga gyayamakiigo eyo yakola video eyo. Video nyingi zakola everyday ng'avuma bubwe. Njagala mupeyo video eki nga yamwagizwa NUP nga yakolako video efaanana bw'ekyo ng'ey'omuvubuka nga alina gw'avuma. Baba mukazi gagomanyi nti abakazi ba NUP bavuma, njagala mpeyo video y'omukazi wa NUP ogu gye yakola nga alina gw'avuma ng'omukazi omuvumi akyasinze okuvuma mu ggwanga lya Uganda gwemumanyi obulungi ne sayidi gy'aliko. Oba okitegeera? Njagala obeyampa video ya mwana wa NUP nga alina gw'ali mu kuvuma nga video nfuka gy'akoze ennaku ezo n'agita mwe yagambidde nti Bobi Wine yalekeraawo okumalira amazzi g'okuba na Uganda.
njagala mpe VDH nga ya na wali omwana MP ya jikoze nga inagwa afuma watu ngoyo we yakoze nga afuma Bobi Wine bane lwachi mulekerera abakozi b'ebikolobero bavunana ku bikolobero byo bavuma bibakola ate ne muddira abavuddeyo okubana emyaka ku nsobi zaabwe ne mubafuula nti ate munnange bibakozi b'ebikolobero okuvuma mu kujja kubali abavumi ne mukwambaza aba NUP abanenya bana abavuma bo e Uganda obate wetegeerera tojja kwawula kwogera mazima na kuvuma bano be mulaba nti bavuma munnange boogezi ba mazima kyovula nga bagamba nti bavuma kati olina kubanga oli muli nnyo wansujju n'ebiro byasoma mito gyengege osobola okwawula nti bano tebavuma wabula boogera mazima bano abatalina mazima ge bagenda kugamba bantu kyovula nti ebyokwogera bibabula ne basalawo kuwemula buwemuzi Uganda Yesu ise tujene mparlamenti olwaleero omukulu Zakeya yakola ki gwe bayigganye enkya n'eggulu Zakeya yagenda mu mpaka za East Africa ezababaka wa paalamenti n'adduka n'awangula omudaali ayita mongo n'avaayo mu kifo ky'okumuwuliriza n'agamba eyali yeekoza mbu baamumenya amagulu yeyawangudde empaka z'ebisimbi Zakeya naye n'avaayo mu kumwanukula n'amwogerako nga bwe yeeyerusa ne gufuuka omusango uyo mu kasiko k'empisa ekyaddira nga mugoye mu komishoni gy'atuulako naye alhamdulillah emisango gyagenze mu kkooti Zakeya abawangudde paalamenti yagikubye ekigwo yagiwangudde mu kkooti bwe yamaze okuwangula 2 days nga yawakawangula nyamatama naye n'avaayo woowe banzise nfudde taata nyamba bangumye teriisika mu kamwa paalamenti n'etuula kyekyaddiridde Zakeya kukwetaga mu kasiko k'empisa kati esawa ino yon esawa ino ulimutu ye nagamba Zakeya ina mpisa Zakeya ina mpisa mbi Zakeya kyobole dembe lya bakazi Zakeya avuma nenga njagala mbabuuze kumwe naddala nga olina amagezi gakola bulungi ani atakimanyi nti ababaka abakyasinze okubeera ne fujjo awamu ne mpisa mbi bali ku ludda lwa gavumenti omukulu gweyita Lukutana eyavuma abalamuzi n'abalengezza bwatanatukubaga mugeni mu mpabire wa Museveni oba mulacho wa mara mugeni mpabire wa Katonda wa NUP omukulu gwebaita Charlie Gonza Matayo eyakuba omusirikale wa poliisi MP eyali ali ku mirimu gye wa NUP ngasalako paalamenti bwetuula kumubonereza kwekyo kikola kyakola ekyokutyobola eddembe ly'abakyala ng'oli alina ku mulimu akola omukulu gwebaita Kaindo Tafiri ali mu paalamenti alina bye yali ayogera ndoza basa mu lujunganda yamugamba ki namugamba nti njagala ebyo ddemu byogera tuliwakuli wa paalamenti oba ekyengenda okukola mwamukola ki omukazi omubaka wa paalamenti gumwa paalamenti gwagoba ku bwa minisita yamuvaako yamusigalako ne mu paalamenti n'asigalayo mwamukola ki eyefujjo erisinga eryo nga temubwogerako nti abaina lebo bakozi bafujjo Tayegwa eyakwata omuvubuka eyali ku mulimu gwe gw'amasannyalaze azze omusalaka amasannyalaze gatagasasula n'amugalamiza n'amukuba kiboko mu kamera nga bennyini bakutte omukulu alagira mukube ne bakuba naye ng'ekimukubya ki kujja kuteeka mu nkola professional ye nga temumwogerako nti wampisa mbi Zakeya yakola ki fetumanye ekigobya Zakeya ekimuyigganyisiza kiri ekintu eki a commission yatulako waita senti ze babba mu parliament tebamugoba yo chanzo alizo bale mesozi saunedda basobolozi sawo ne yajja kuogera Zakeya kati mu parliament alinga akana ko lugambo akana bikabera no lugambe waka buli gwe kagoberera akakube engolo na akagoba dda yo tongobera kubanga abachimani ndi buli kigendo laba mu jebalaga kagenda koma waka kati nyumie kati Zakeya bamukuba ngolo lwa lugambo nti buli kasende kana laba nga bakazi sawo bakabba ajja kuvanga yagambe public nti babye sente bwezi ni wakwade kati bali misiza ziba ne yajja balamisa chechi muliko chechi kyokka teri kirala si mpisa mbi kwanga tazisinza ba NRM tabasinga mpisa mbi kwa nini ndio biagamu tebisi kama kama bya mvuma bati kaka katambi ni kazanya mauli yako bichi kajake ya yegera ebita isika mkama ahinga bina biyogera bya bitufu kwa na mumwe naba yombe saa wenu mwaite mumumanyi Zakeya ba mwogera kwa mwali mumumanyi aina isha cha yegera kuchinya matama ya yegera kuna matama kati chinya matama tu kusaba vamo nsonga za na matama Zakeya guwe ya yegera kote yegera kugwe ikakuwesi wa kusonga zita kuata ko uwe ya galu kaka sagena mkoti umuwabi lolewa atakusini pata kugera angako mara umali ya bantu kundi
Just the one parliament ya fuka chiyao chindute chitana makuru. Banange mwete gerili.